Abasiramu beye ku muzikiti gwa Clock Tower mu Kampala okwetaba mu kusaala okw'okwegatta okwetabiddwamu abakulembeze b'obusiraamu mu ggwanga nga kulembeddwamu Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadan Mubajje. Okusaala kuno kwetabiddwamu abantu ab'enjawulo mbadde bannabyabufuzi ab'ebitongole by'okwerinda n'abakulembeze b'obusiraamu ku mitendera gy'enjawulo mu ggwanga. Mufti Mubajje asabye abasiraamu okukozesa amaanyi agali mu kwegatta okusobola okwekulaakulanya olwo basobole okulwanyisa abalabe baabwe. Abantu abatagala kwegatta tutuuseeza n'olwekyo mu bufunzi obw'ekitalo njagala mba kubiriza abasiraamu nti okwegatta ge maanyi. Kino kyekiseera tukozesa amaanyi kati getulina ag'okwekulaakulanya. Mubajje wabula agumizza abasiraamu be Butambala ku by'okubalangira ebizikitizikiti n'ategeeza nti Allah tafa ku kanzu gy'osaaliddemu, yadde okusaalira mu nfufu wabula yeetaaga kumutendereza. La yanduru ila suwarikum wala ila ajsamikum walaki yanduru ila khuluqikum. Allah tatunuulira bifaananyi byammwe, onyirira otya, oyambadde otya, kwete onagwa lugamba. Allah atunuulira ebiki? Emyoyo gyammwe, atunuulira myoyo gyammwe, tatunuulira bifaananyi bya kungulu. Akulira omuzikiti gwa Speedika mu Kisenyi Mubaraka Mugerwa asaba abasiraamu okusengejja ebigambo byebogera kubanga biyinza okubagobya mu mizikiti nga bwe gwabadde ku bannaabwe. Kiruwa lulimi kiva mu kamwa n'ajjusa yonna n'agwa akasengejja oba kamometa oba ki n'agamba nti man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran. Akiriza Allah nomna kuwekomele wanuwa no kia kukanti anabikuma yogera minunji kwa watu milina panya sirika kwa tuke mtambala no sara msazi wata wakocho ugamba kwa hizo kuchangelika nebo tuka nomna kwa kumunyaka tuwe nina kasengenja nye usiwele. Akulia abasiraamu be Nakasero Amil Yahya Mwanje avudde mu mbeera n'alabula ab'ekibuli obutaddamu kubakyokooza kubanga nabo bayinza okuva mu mbeera nebeerwanako ekiyinza obutaba kirungi. Mwanje ategeezezza nga bwe baawubisibwa abantu ababakulembera okweyawula ku Mubajje n'ategeeza nti baali balina ebigendererwa birala era bejjusa okwegattako mu kusooka. Kiramu ky'abantu baakulembeza obukyayi bw'amawanga tebakyawabwa nsonga wabula twagenda okutegeera oba tugenza okutegeera nti abange tufiirwa wabudde bukizeki. Sheikh Anas Sesimba seza abasiraamu abategezeza nti ku mizikiti ebikumi ebina mu kinana mu etaano egiri mu Kampala mizikiti ena gyokka gye gitannaba kwegatta ku mugendo gwe baliko ogw'okukwatagana. Okusooka omuzikiti gw'ekyaddo, omuzikiti gw'ewandege, omuzikiti gw'ekibuli. Julius Kafuruma ne Yuda Namyalo bakusakidde guli eino ku Lwabukedde TV.